Choza ni beki chitufu nkusasira olw'embeera ey'omwana wo naye neewuunya buvumu gy'obujja okwerikoodinga ng'oli mu mbeera ey'okukaaba ey'okusaba ey'okuyita mu bulemu bw'omwana wo mazima ddala n'omutukubiranga ebifaananyi n'omwanika ku intaneeti nga tonoonya buyambi tonoonya ddagala tonoonya magezi wabula otambuza nnyimba zo and I want this message to go straight ku bantu bonna abafuula embeera z'abaagalwa baabwe kontenti bannange twawula obulumi ffenna twali tulwazizza ku baana n'abaagalwa naye n'amaanyi ne sense ekuva mu mutwe ey'okulikoodinga omuntu oyo ng'ali mu mbeera mbi oba okwerikoodinga ng'oli mu bulumi waliwo aba mu bulumi obw'eddala n'ajjayo ekisimu kye n'okaaba n'osaba n'ojjukira nti kati kanzijjeyooko ndikoodinge nga bwenkaaba mpusitinge oba buba bukyali bulumi oba onoonya likes ddala amaziga ge mututeeranga ku intaneeti agatambuza ennyimba zammwe nga tegaliimu kigendererwa nti onoonya buyambi tonoonya ddagala tonoonya kusonderwa wabula okulega abantu embeera embi ey'omwana wo naawe mwennyini gy'oyitamu njagala tugooyinga essiro njagala tugooyinga essiro Chosen it beki tanoonya sente za bujjanjabi bwa mwana we nti kyekimumutimbya ku intaneeti tanoonya magezi nti kyekimukaabya amaziga ogenda okuwulira amaziga ga postiza atambuza luyimba lwe lupya ng'akozesa ebifaananyi by'omwana we ye bannange ku bantu abalogo wano b'omanyi obulungi nti basanyukira n'embeera embi gye tulimu oli omuganga bw'aba yamutuma nkoko kati n'atwala mbuzi ng'ategedde nti bye yagenda okukuloga bikola waliwo omuzadde alimu amagezi atimba omwana we ku intaneeti nga tanoonya buyambi ddala obwo bulumi bwa ddala oba muli mu katemba nga munoonya likes ffenna twali tulwaziza ku baana ffenna twali tubaddeko mu mbeera embi ey'okutuusa okukaaba amaziga mbuuliraayo gy'ojja gatis ez'erikoodinga ng'oyita mu mbeera embi oba okulikoodinga omwagalwawo nga ddala oba tonoonya kontenti nakupretendinga nti oyisibwa bubi naye nga toli bubi teriiyo muzadde atalwazanga ku mwana mumpe nze njagala ombuulira obuvumu w'obujja olikoodinga omwana wo naawe werikoodinge ng'okaaba bw'aba si kontenti oba katemba bw'oba obiyitamu ayizulu naye neewuunya buvumu bw'olina okubanga oli mu kukaaba oli mu kunyola oli mu kaseera kabi n'okwata essimu n'ogyayo firuta n'oteekako tikitooko ne weerikoodinga n'okaaba n'omala n'opuliizinga n'opuleesinga n'opositinga awo wenkutiira ng'omwana wo agenda bw'okwata essimu bw'ozza wano bw'omuteekamuoko bw'oti what does is nonsense ate this habit must stop mujje katemba ku bantu baagalwa bammwe kuba this is rubbish andi sire omwana wo agenda ng'olikoodinga bividiyo nga tonoonya buyambi sente oziina ez'obujjanjabi ne bw'oba obulwadde bugaanye abalwadde gye bali mu malwaliro tukati kambuuze what is the reason of these postings onoonya buyambi onoonya bujjanjabi onoonya magezi oba otambuza nnyimba zo gundi mutujjeeko akajanja let the sick people have privacy bw'oba tonoonya buyambi nakukuyamba kati mugenda kuyomba naye nze kyendiko nkitegeeza gw'ayagala okugenda ebweru ng'oli mwana mu muwala oba wa bulenzi okuviira ddala ku myaka 21 paka emyaka 38 abasta feva uganda limited bakugamba nti emirimu gy'oweegiri oyagala kukola nga kirina mu ggwanga lya dubai oba abu dhabi oba kata oba saudi arabia ku salale wakakadde kamu n'ekitundu sente zo ziteekamu nga visa ogikutteko bakusuza bakuliisa bakunywesa batwala ne bawaitress ne bawaiter mu ggwanga lya Kuwait banoonyeeko ku nooti banoonyeeko ku nooti 74 nooti 67684 oba nooti 7674527 ojja kuba bafuna butereevu genda okole interviews weetwalire omukisa muntu wange.